Nze wa semani mwe bale kutugoberera tuli ku lifestyle anga bulijjo tubatuusaako ebimino kubanga mumanya. Onakula lele la still ebiwandiko byafulumye bingi. Ekiwandiko ekirala ekisembyo fuluma ebiwandiko bibiri tugenda bigata mu kiwandiko kimu. Ekiwandiko ekisoose ky'ekiwandiko ebiwandiko bino ebiri ky'ekiwandiko ekivudde mu Intelligence Council ekibiina kino ekitwala ekitaba bannaddiini ekikulembera omukulu Sheikh Mufti Ramadan Mubajje yakikulembera kitwala abakolokole bakatuliki bani bali bonna bagwomu bavuddeyo ne bawandika ekiwandiko briefly ne basaba government okuta Bobi Wine unconditionally bagambye Bobi abere released awatali yadde okubaako kyebalonzalonza ekyo bwe kitwe kibadde then ekiwandiko ekirala ekisaba Bobi Wine kivudde mu kibiina kye kyakulembera ekya National Unity Platform kino ekivuddeyo ne kivumirira byonna ebyo baabaddewo ebikolebwa police oba ebyakoleddwa police okusinziira ku National Unity Platform bagamba nti kibi nnyo ekyatuuseewo mu ggwanga they condemn the acts of the police forces and other security forces okusinziira ku live blitz n'ebisago ebyatuusiddwa ku bannayuganda olunaku lw'eggulo ekyabaviiriddeko kubanga bafiirwa obulamu okusinziira ku National Unity Platform bagamba nti bamaliriza okusobola okubanga balambula ezimu kusiba maliza wabala basobola okutwala obudde ne balambula n'okutuukirira ezimu kufamireza abo abantu omuli abattiddwa that's one omuli abakoseddwa that's two omuli abayisiddwa obubi abasibiddwa n'ebirala ebyasobola okubanga bibatuukako radizo okuva mu bannaffe abo aba National Unity Platform. At the same time, ne bagenda maso no condemning the extreme violence which was done eri bonna abakulembeze nga Bobi Wine saako n'abawagizi aba National Unity Platform. Tebakomyawo ne basaba the unconditional release bakoze kye bayita a demand for unconditional release of His Excellency Bobi Wine akulembere ekibiina kino. Era ne bavumirira nnyo bagabe baagala Bobi Wine ati yebwe ewatalika kwakuliza ddakamu adde ku nsonga ze n'emirimu gye egy'okuddukanya. At the same time tebakomyawo ne bagamba nti bavumirira nnyo ekyaba by'okwerinda ne poliisi okubalemesa denying access okulemesa Bobi Wine okulabika nti access nga balawyers be kubanga mwagategeddeko nti balawyers ba Bobi Wine bwe bali bagenda okulambula omukulu ono baabaganya okulabika nti bayingirawo wali okitegera era ne bagamba nti tubalayirira era tubategeeza bannayuganda nti all these acts will end soon bino byonna byonna byemulaba ebyokutulugunya abantu ebyobusosoze ebigenda mu maaso ebya poliisi okuba abantu ebyabiki omuvuyo gyonna giri mu ggwanga n'embeera y'otabanguko unleveled ground eriwo bingi okunyigirizibwa kuno okuliwo bannaffe aba NUP bagamba nti all this will end soon bwe kutyo ekiwandiiko kino kisayiningiddwa David Lewis Lubongoya ono nga ye Secretary General owa bannaffe aba National Unity Platform bwe zityo ensonga bwazikwasaganyiza nze wasomanu tukwatagana olundi.